Yet tukomyewo ku yet another edition. Muzei chenjagala tufocusingeko ka segment kano kagenda kuba kaddakiika 3. Abantu bangi bavuddeyo ne bavuma Catholic Church. Nti lwaki teyasabidde Honorable Kato Lubwaama bane baga nti naawe kwa abakimanyi naawe oyina amasabo nti naawe abakaturiki tebakusabire ekintu kiri bwe kiti. Abantu bawano bakulya mu situation of flexibility. President Museveni bwe yagenda mu nsiko yafuna abagoberezi bangi. Constitution inejja to be a minister, to be a member of parliament, you have to have academic papers. Abantu ba Museveni abalungi tebayitamu. Abagezi ba mayombo bakadoko baddeyo ne basoma twakugula education. So if a school mumwa nabagamba nti ekizibu mu kyemuyina mu Uganda nti omusawo omuganda bwakugala leeta embuzi nti sigina nti leeta eddiba flexibility kyusa. Yes. Any religion must have a dogma. Tukita dogma. Ebigambo bibiri abantu bye batategeera. Propaganda muba kirowooza nti kya Luganda. Propaganda is the packaging of information to suit a certain target. When I'm going to address Makerere University students, neyambisa Smith zanjawulo. I quote Socrates, I quote Honey. But when I'm going to my village, I quote ebintu abekyalo bibamanyi. Bw'oba oyagala okusekula ebinyeebwa osekulira mu kinu okubifumba mu sefuliya ekinu kifumba. Bw'oba oyagala okuzizika ettooke gasiya naye gasiya akomerera ennyumba. Bw'oba oyagala okutinda omugga leeta enkoma ekomerera. So we use kakati Catholic Church n'obusiraamu buyina dogma original. Eddiini eyajja bukatuliki. These are reformist movements, these are revival churches. But the original Jesus must be maintained. Abahamadiya bagamba ti nabbi ajja emyaka 10 ndi Ahamada yaliwo mutembategeera abasiraamu byonna mbisoma. Akati I don't want to go to religion. These people, the Catholic Church has rules. Aina amateeka abakaturiki ge batakyusa. A church cannot expand, cannot make a concessions to enable you how popular you are to fit in. It is easy to be a religion. Church tekyusa mateeka gaayo kuba olisere. Abakatuliki bakugamba akasubi akamu bwe kava ku nju tetonya. I'm telling you, we've had many strong Catholics. Waliwo omusajja bamuyita Kyagambiddwa yeyimba ennyimba z'abakatuliki zonna. Kyagambiddwa yeyimba e Roma mu St. Peters nga batongoza abajulizi. Kyagambiddwa yayingira obusiraamu yafanga mbwa abakatuliki tebamusabira. Ekibi kimu kyonoona ebirungi bye wakola. They have their benchmarks. Twayire ewaffe ogenda ewaffe era akaayi feka tuli mu kyotera gende mukwano gwa Kamuswaga nesiri mukoki amwe munnabuddu. Kakati twalina omusajja nga bamuyita Beero yali mukatuliki nnyo nayingira obusiraamu naye yasa ebifaananyi bya Bikira Maria. Beero was buried as a dog after the collapse of Idi Amin. When you are dealing with an institution, Kereziya ekolanga Museveni n'obusiraamu. Obusiraamu tebuviibwamu. Toyinza gamba abasiraamu nga bakwatidde mu bwenzi nti nakyuse muleme kunkuba mayinja bakola omulutadi naye bamutta. N'omulutadi oga nti wavudde mu busiraamu era bakuba amayinja. Si defense ti abasajja banankwatira mu bwenzi. Kyova olaba ti abasiraamu nga bali mu mwezi gwa Ramadhan buli balazikala. Bamalaya baba tebatunda bagenda babanjula abakazi. Why? Bakitegeera ti omwezi gwa Ramadhan gwe kukola ki? Ekisiiba ky'abakatuliki kyakuzannya nasiibye mwenge nze sisiiba ebyo enyama teriibwa
waliwo graduation ya Makerere yatuuka Kardinali Nsubu kadaga muli ennyama kakati nze sibirimu mzee abantu adde babuuza ekirala specials Wandera Katuwe yali vice president abakatuliki nabeera nabo never be a model nkubulya mutabani wange mwe namba buli never be a model of anything. When Kaziwe became vice president yefulumu yaragamba nti mukatuliki nnyo nasala ne keeki ne Kardinali wa male ensambya omanyi omuntu kosala ne keeki atali mu sister. Kaziwe was marketing herself as a married woman and a Catholic woman. When the president announced that Kaziwe had been appointed the vice president, Kaziwe told the president, requested the president, allow me to take the oath with my husband. Kaziwe portrayed herself as a Catholic married woman, mwana wa Maria. Kasi yatandika okwogera oluti kyabali musse. Kaziwe yalina kufa. Ne Catholic Church yamuma divorce. Catholic Church egaba divorce. Catholic Church egaba divorce. Yes. Catholic Church egaba divorce. What if you married your sister? The way you are talking, that you ina abaana bangi tujja kwewasa. Temuli yanjula wange. Muri ekola ebyefujjo naye temujja kwewasa. Kuba temweme. Abaana kinana muomu. Kakati nze nkubulya ne gamba. Catholic Church ina dogoma. Ina byetakyusa. N'obusiraamu buyina dogoma. Ate obusiraamu bulimu a detailed. Waliwo akati bakayita the Bible, the Quran and the science. Oyingira busiraamu. Kasola bakataba ako njakka kuwaako. Naye obwongo bukyali wansi. The Bible, the Quran and the science. Omanyi lwaki enswera bwengwa mikyayi abasiraamu bagizaamu. Enswera science yekizuula wingi emu eba yabutwa ate wingi endala yenutwaizinga obutwa ate bali musika. Kakati muzeeyi abantu adde bagamba nti gwe abakatuliki banaakusabira kuba gwe naawe ng'olina negundi ne Kato Lubwaama nina ekimu eky'ekkumi byonna ebikole eby'abakatuliki. Bakazi bange bonna basomi abaana bange bayimba mu kwaya nze mpa ekimu eky'ekkumi walalabe ekasabo lyange nze kanisa eyange y'amategula temulimu mafumu temulimu ki nsinzizaamu Katonda. Gwe essabo lyoyina lya kusinza Katonda. Mutendereza abajulizi nange ntendereza bajjajja. Kati gwe abakatuliki banaakusabira. Kankubulire omanyi bagamba mbu ayogera nnyo ebyewaka. Beni omumanyi. Beni omuyitani. Muganda wange. Tebajjangako waffe kusomerawo sapule. Beni najjayo ekibba ekijjudde ssente nga banoonya gundi banoonya chenji. Beni yabagamba mu byawongo bya dadi mulimu ssente n'akijjayo ekibbo nga kijjudde bwe kiti. Kakati nze ebibba ebyo mulimu ssente. Naawe waddiranga oluti wakwatanga oluti n'olukwata bwoti n'obba mu ssente mu bibbo nawe wabibbangamu. I look at the essence what the Baganda wanted to have money in the house. Ebibbo byakutereka mu ebibbo bibeera mu ssente. Nze mbyewolamu n'engula emmotoka miliyoni 4. Ebibbo byange bigagga. Byo bibeera mu ssente. Kati Lubaale tajja n'azitwala. Atazitwala wa? Tuzigulamu bya nnyanja tuzigulamu malaaya. But the money remains there. Kugula kanzu kuba kukula baakyalo ne bajja ne balya n'okola saddaaka. Kati gwe amasabo g'oyina gakusinzizaamu Katonda. Kyoba abakatuliki bajja kukusabira. Nze bajja kunsabira. Ate gwe ebyeddiini byonna obikola endobola ogiwa ekimu eky'ekkumi okiwa. Gagundi omwange temuli gundi temuli essaba eryange mwere muyita essaba nti kusaba. Kyaki eyange y'amategula. Si ya ssubi. Erimu kateni z'amaanyi. Erimu namulondo okwentuula ne namu. Eyange Molesium, tukiyita Molesium. Mugenda kubeeramu ebitabo byange, mugenda kubeeramu buli kintu kyange kyonna, mugenda kubeeramu buli kimu. Kati abakatuliki tebalina kye beekwasa. Ate batya kambabuulize. The old church rejected all African liturgy. The original church demanded liturgy. Tebyava ewaabwe e Roma ebiki. But Papa John Paul, because he came from
Poland had a different view. Omanyi nti ensasi zakubibwa mu St. Peters bakatongoza abajulizi. Why? Twasuze mu nsasi olwo basamize. Ensasi is an instrument of music. Ensasi zikubirwa mu church. Twali kuzenanga kati nze ensasi zivuga kwacha bagenda ne bagamba nze nina abalongo bakoze kati bayingidde senior ya 6 naye bangamba mbu abalongo bayonkera mu maka gani mbu abalongo bayonkera wa kitabu oyo mama oyo takagamba bulete mbukanyuke buli kamukukamu nenga kali kyakaji reviewing manjeri ayina abalongo yabawemula pasha manjeri ekati abasamite bagamba tolaba manjeri bwe yagana okwalula abalongo bawete yagenda abalongo babawemula tuyina culture. But the issue is, do you believe in God? I believe in God. Most of the TVs and radio stations that have given me platform, they don't go to balokole. So gokiriza mu Katonda. Hey. Era ne by'abakaturiki byonna obikola. Amasabo goyina gakusinziza mu Katonda. Ante muli mafumu. Nze nyambala embugo. Kubanga olubugo, that was the nature of that time. Kaka today, let me tell you, look what the pastors have changed the religion. Besimi abavu kubanga obwakabaka bwa Katonda bwebwawo saabavu mu sente abavu mu neema abasajja balokole bavuga nene neko izo tyo gamba Museveni yekka yakikola ti oli mukwano gwa Museveni naye nga abaana bo batudde Museveni yekinkola yekka netuyinza kubanga osinza Katonda nga tuvuga nene abalokole bakikoze bavuga nene. Yes, fwe twakulyanga obukristaayo tewali abwagala lwaki nga bwolaba ayina kukola enjeru ne saati ya black esiwuuse oyo mulokole kubanga bazaala bayina abaana bafaaza 10 babeera mu kigo kimu easier to manage them that bayina abaana. Paulo omutuukirivu yagamba temwali wasiza bannaddiini okujjako abagumu nganza era tewali kigaana faaza kuwasa no faaza ekyo kitone yakiwa Katonda we naye tewali kigaana faaza kuwasa is not there. Yes, obutawasa faaza baje era kati nali nsubwa yabateekako empe kati mufumbiddwa ekereziya bafaaza babafumbiddwa ekereziya. Yes. Ate faaza si munnaddiini zempeta ze bambala abantu kibatamanyi faaza si munnaddiini. Tusabire abasaserdoti abakwabulirwa mwe mwavu obuwaawule ne zimanyi serote nasangamu omukazi I stood there in the line. A security man came and called me and took me to the office. I told the woman I found there, and I'm an expert on public relations. Mudire numbers of fe, ezali ku Sel Hotel. Zitwatandika namwe, mutu wa masuti akalikise kitiyo. Nga bwetujja ku mikolo tugambala, bwetujja ku TV tugambala, abasooka nze tomboli ya paka last. Sinza bikola. Kati ne suti ya sente meka. Wajira biko. No suti mupanda mwe. Tujira ngako. Ono designer. Era mu Uganda toyiza gino nyano kikola ki. No gifuna. Amasuti ga muhozi kwe nyambala ga bukadde busatu girabe duka. Gana amasoti ga jenemu ke ga bukadde busatu goya. Ne atoyiza okusanga ngo aliyo designer yataddemu. When Mohozi becomes the president, he will be his designer. Buno obukofira Muhozi ampa sente. Buno Muhozi yali ampate ku sente. Does Muhozi knows him? Does he know me? Try to get a call 1 in an investment. Muche mutamanyi. President Museveni nebategeera nti agenda kuwangula olutalo. Two things happened. Agondi Gaddafi yamuwa sente, yamuwa emmundu. Museveni akasijja kulwana n'abakayira na Moses Ali. Era kayira ezire bazimutwalako. Emmundu za Museveni bazisa mu nnyonyi ne bazisuula mu luweero. Nabano aba ADF baali bagenda basuulira emmundu ekaseese nga airport bagiwambye.
nga bagala bawamba mpondo bali baze kuwamba ki airport babayireke mu bakati kugamba the president Museveni waliwo musajja muti mummanyi temusomyeko bamuyita Tiny Roland. When Museveni arrived in Nairobi, he borrowed a plane. Tiny Roland yali Rhodesia. Museveni was reading a newspaper Tiny Roland, the Standard, against the Nairobi occupation. People invest. Okutusa Tiny Roland yepankira ku Museveni mbwa ayagala mwanyi nampana amuteeka wati ngambula kamiri didikatafi bula kamiri Museveni. So people invest. Nagambi wa Serotero wa Airtel te police kwatu mkwatu musajja nganzi mumpane executive suit erabwako ya milioni nga 3 njiteeka ku ka Serotero wati nga bwingenda ku TV obo okugera njamba nenga tichiya jenjero tina kubanga 10 limited motoka zibeera ko limited zina benzi yange wava muno airlifted it from ebungereza ngomukagga gitaddewo nalingenda nagula singa bana bana tibanerega wava muno yali angenda okungweza emmotoka ya gavana bali bagizizayo nga bagikaddiyiza nalingenda gigula nanyini si okubera omukobo lambwe bwonna nasala bwanjavu wasa nalingenda gigula eyo benzi yange eriko UAT ne najijja London wava muno airlifted it from London naye bweba eri ku ttaka tine kyekola tebalattaka tekuba nakadi ebo batoyambadde yetandikira ku kolasi kyola sinza gitunda no eriyo ey'omuzimu gwa taata eya Brown iya muzimu gwa taata omusajja yagikwata wa traffic namusangamu omusajja mukulu ate taata ayogera Oluswayiri yakube mundu ebbama yaliwa taata wange yakolanga mu signal department era he ended up in Kabale ngali mu post office serikale nze negimulekera mtoto wake anakimbia mtoto wangu yuko wapi mugwegwe ninkofira mwali mtoto wangu yuko wapi mtoto wangu anakimbia kwa nini mzee tunapeleka huko kwa CPS peleka mimi bagenda okulawanga musajja mukulu wajibu yedukemi sinte nengalabi yokudda ku CBS nze ye motoka kasoji kwata ntokole nyumu serikale yeito wekitalo akwate motoka benzi ya tata ajikwata ajirabe ajuvemu kati jajja wamugulira benzi anti kalombolombo ka family omuzimu namwe mujja kungulira motoka eri omulembe muzeyi bona abato kyaliwo omuzimu go tunogulira benzi nagulira omuzimu tata wange benzi so kalombolombo ka family era bazukulu be bagivuga bokko mukazi yagivuga katono emutti tibuli muzimu tugugulira benzi ekyo kyentadde wakakugundi kitange namugulira Mercedes Benz omuzimu go wagulira siyinza kumujja mukabuli njizimbi you know the figure I can do this one nekitu ekyo kati namwe mujja kugula emmotoka eribeera waawo is a challenge to you people nabagambye ntaata waffe bwe nabadde njogera ku mukolo gwa muganda nabagambye ogwa mukolo wa tiwaliwo ebintu ebijja mu family taata waffe yayina malisholi nga ye musirikale we nga akwata omusolo gwa kabaka okukamala obukamazi paka lwe yakwata omusambu wa malisholi nadduka malisholi namusanga wa byumba Rwanda mu lutalo nangamba oli mutano wa Mirundi nti kakati kitange yayina abasekala abamukuma nze sibayina obayina kakati mu challenge ya mwe mulibera nabo mulibera ku status yaffe my grandfather Sembuya era yayina abasirikale ekyo ekyalo kalagala era ekituma kalagala kibola twinde takadene yika lusambu mukanga my grandfather bwosoma akatabo kange kugamba yali musajja musiraamu naye bwategeera nga bamuzaala kalagala okulira n'olusozi Bowa era nagendayo naye yategeera nti abasiraamu babalampize mu muntu ogwo n'okumbogo omulangira omusiraamu n'okumbogo n'abaddu be afunye square miles 2 mu nnya jjajjange n'ategeera tagenda kufuna abasiraamu babagasebo n'ayingira obukatuliki for a purpose n'akwata n'afuna mayiro beera agiteeti naffe mayiro tuziina when I defend era gwe kyovola oli mukulwanira ttaka w'amayanja nange nnwanira abasenzi but we are landlords taata waffe yayika 706 ani aluyina mu Buganda kitaffe yalika ettaka eririnanye kaliisizo eddaame lyange
ekyapa kyange kubanga sembuya ne kiddukanya basalagana nga mukaliisizo saidi eno yaffe era yakiddukanya naye olaba tugoba abantu mutaka ne mukulu wange yali alipima ng'apima alabe gundi boundaries abasajja bewaffe bamugana naye jjajjawo yatuleka ukirawo yatuleka kuba bewaffe baluku abaziba bennyini abakusola eddala temutabalanga abantu bewaffe kali muzeeyi eyo nga tuvuddeyo tukulisaayo abavudde ewa Kato Lubwaama okyogedde bulungi nti Catholic Church tejja kyusa ki yo tebendinga mateeka gaayo kugamba nti akasubi kamu bwe kava ku nyumba tetonya so omuntu yenna asobola okuva alowooza nti bajja kusabira abakatuliki olwa popularity yo olw'amawulire kankubuulire abakatuliki balina esakalamento baliyita lya penitensia okwejjusa penitensia ile sacramento ery'okwejjusa wukalisiti eno yetufuula abazira wukalisiti eno nga tulamaga ku nsi wukalisiti ne penitensia kwejjusa naye kabaka yalaba mukazi we n'abagereka ng'ava okwejjusa kufaaza n'ategeeza wejjusizzaaki era abasinga obungi abafumbo balya wosti ejja kubookya lwaki benzi naye omwatya munne nti gwe lwaki tosembedde ate ffe baali batusomesa obukatuliki baatuga nti omusiraamu yakwata wosti yanagitwala ewaabwe yavuuka omusaayi neremera mu nnyumba nze nakulya nti wosti let me tell you ne bwentambula ebweru olunaku lumu nagenda e German nengenda mu kyaki out of idleness nga sina ekyakukola nengenda mu kyaki okusoma baasanyuka omusajja nantwala newe ne mukyala we ne bahosting you speak good English naye abajamani baali bamanya oluzungu nembaka nti ewaffe oluzungu lwajjayo tulutandika tuli mu primary but you speak very good English baleeta n'omusajja amanya olungereza nebanga why did you go to church church mu Bulaaya zirimu bakadde church bazikuba ku nyondo mu Rome mwalimu ekereziya emitwalo 15 musigaddemu ebiri abantu tebasoma abazungu tebasoma religion gye yava tesoma abazungu tebakyagenda mu church no naye mu sakalamento lya penitensia kabaka yalaba mukazi we n'abagereka ng'ava kwejjusa n'asuspectinga nti yejjusa kubanga ki yayenze faaza baamutta kabaka yatta faaza atayogedde kyava kwejjusa ekyokubiri ekibuuzo abantu kye babadde babuuza nti ye kabaka nga bamusabira Ssaabasajja kabaka eyangirikani kyaki si Catholic Church Anglican Church era bwetyo bwe yatandika contradictions nti Ssekabaka Henry ow'ekuminabana wa Bungereza yawasa mulamu we Deuteronomy nagambye muwanga jjo nti abasoka temugendagenda mu ggulu Deuteronomy bosoma Bible ngene musoma akatabo kayite Man of All Seasons kakati Ssekabaka Henry ow'ekuminabana asikira namwandu naye nga Yesu bamubuuza nti baafu omusakazi omu yafumbirwa abooluganda 7 mu ggulu ali bawaani nabaga mu ggulu teri sex yenjawulo yaffe n'abasiraamu abasiraamu bo bakugamba nti kakati muzaata bamuwadde omukazi omulala omulungi ayina amabeere agatakaddiwa kakati noono yani ono mulamu wange bamuyitaani Dr. Kulusuumu naye ayina okufuna omusajja omulungi ku nsi kuba ne muzaata baamuwa kakati bw'obuuza Jesus eyava mu ggulu ali scantable eggulu y'information dwali ku Deuteronomy obadde ogamba yes kakati nkugamba nti Deuteronomy ekugatulabanga obwerere bwamu kakati Henry yazaala abaana bawala nga at that time tulinga baganda nga abangereza balinga baganda ti omwana omuwala tasika n'ate Queen Elizabeth Queen Mary kakati you must understand that time ne bamubuuza abasomi ba Bayibuli n'abayita n'ababuuza lwaki sizadde mwana mulenzi why am I condemned abasomi ba Bayibuli ne bamugamba Deuteronomy omukazi gwe yakugaana okulaba obwerere bwe mulamu walaba obwerere bwa mulamu togenda kuzaala mulenzi God has punished you kyava ayita bakaridinaali abangereza n'ababuuza
kwegamba obwakabaka bwaffe bufe olw'eddiini ate nga yaleeta obuzibu yali kabaka wa Spain yali muvubuka muto nga bawasanga nti Bungereza tijja kulumba Spain kubanga bayina ki kingdom zewasanga kakati this young man in Spain yagamba Henry goba sister wange oba nagamba papa kiriza oba gattulule nkujjeko amajogwe so the pope was vulnerable the Anglican church Henry yababuuza kardinali papa we Vatican tava mba kardinali katonda yamulonda nibafaza obutawasaba kardinali bawasanga nibalwanira obukulembeze abayitali bafuka Catholic Church emyaka 15 nibatandika okukyusa kakati nkugamba Catholic Church n'obusiramu biina dogoma tebikyuka naye kyobalaba nti Catholic Church Anglican Church yereetedde obuzibu ekyusa amateeka kuba ekulirwa muntu the head of the Anglican Church the Church of England muntu nti se gundi ono azalibwa ne bakayanja yali agenda kufuuka we Canterbury yes muganda wa Pastor Kayanja nibamubala bakuba Kayanja emiggo Kayanja ayina omwenge Kayanja ayina ki Kayanja is moving Kayanja yakunkubira simu ekiresa bwa mukapa Pastor Kayanja yakubira ne muganda ye Kayanja otegeera Kayanja otegeera nagamba Kayanja do you believe nti muganda wasobola kubeera Archbishop we Canterbury bali abasajja bwe baba bagenda okuwa ekifo bakebera ne family yo you were sacrificed you are being attacked because of your brother tibagenda muwa bwe Canterbury fuka bishop we Canterbury naduka nagende wa president captain mukuru Mirundi avumye Pastor Kayanja obulu bwonna abuse Amelia kyambadde nankubira essimu Mirundi where are you I'm on my farm in Iraq but you are abusing pastors shut up tada mukunkubira essimu Gasia boto agamba I lost my temper I'm on my farm and you are saying I'm attacking Gondi pastors bagambye oli ku radio ya Serwadda Museveni yabuuza mukula ali ku radio kyo kwavumira abalokole ali ku CBS Museveni amugamba Mirundi tagenda ku CBS mukula nakaluleni twe mukula kamiliyoni naddamu n'abaga nti ali ku radio ya Serwadda nga Serwadda yali ku Museveni atambula ne ka radio kwebwe kati President Museveni atambula ne radio President Museveni atambula ne radio ka radio ke katambula nako abera aziwuliriza nali kamanyi bagenda okebera nga Serwadda yaliko nga tuliko ya Serwadda nga mukula bamaze omugamba Mirundi tagenda ku CBS Amelia kyababuuza mukula can you tell me the telephone number of Kayanja ngajimanyi namba ya Pastor Kayanja ngajimanyi Pastor Kayanja wa maanyi bwati anti olululi ngakyali wa maanyi banonya muka Kayanja Jessica Kayanja Jessica Kayanja ne bamukubira can you tell us where can you link us to Pastor Kayanja omukazi yagamba nze okuba lwe yafuna ebizibu ebyebusiyazi twayawukana dda mukyala Jessica Kayanja Amelia kyambadde anoonyani bwatyo bwe yagamba mama Amelia mukula atudde ne Museveni akubanze naye gwakuba tamusobola naye nga Amelia njagala nnyo anoonya to find out oba ndi ku radio nvuma abantu muka Kayanja yagamba Amelia and the president yawulira ever since he was involved in his problem no kabamuleta of new vision Kayanja to cancel yete yafuna kubizibu tebifuna kebizibu ebi negati Captain Mike mukula mukwano gwa fatenze just chimanyi Mike mukula ochimanyi ndina musanga nengenda ne mu office ku Diamond Trust nange naliko badiru ya tusenyiwaga ne Mirundi omanyenti mukamukula bamuzala waffe kalisizo ewasala ndagire mukula kamiliyoni Captain Mike kankubulire jajjawo azala maamawo omusajja akagaali ke nga pressure emukubye akagaali ke yatambulirangamu mukula yakamuwa Captain Mike era nogende wa genocide twagenda mukula kamiliyoni mukula tomusobola naye olunaku lumu mukula yajja mu Kampala nga abaana bamulondoola n'atuuka mu Diamond bali bamulinda ati agenda kugira bamuvumbagire mukula yadduka yaddayo
nze mukula nakamukwata emirundi mingi mu meetings nyingi. I know him. Naye Captain tukutumiddeko nnyo ssebo Captain Mike mukula mukwano gwaffe nnyo bambi. Ate mumanyi mukula ka miliyoni. Nali nacho yagamba nti Museveni yamusiba kuba ati omuvuganya. Naye nga mukula amuzannye mukula yamuzannye yali gundi mukwezi. Bajja ne bamugamba nti facility atumiza sente. Office ya facility. Kozi Kaboyo yabikola. Abikola nani ne banne. Kaboyo ate yani. Kaboyo yali akola mu office ya facility ngai na charity. Iweso. Kati mukula bamugamba. Owai facility tumutia. Iruma jibasa chulezi. Museveni tayagala kwogera ku bakoddomi be. No. Museveni bakoddomi be tebajja mutira family ye. Museveni yakubira Kalugire simu ngampulira. Kalugire nambulira ebifu. Ne bagamba omona look for harm. Omona ne bamugana. Tewali kyesuulira mu ggwanga muno. Teri kintu kyesuulira mu ggwanga muno. Kakati olwo Captain Mike mukula. Kakati mukula nga baga fasedi bamutya. Bamuga nti fasedi yagala miliyoni 10,000. Kozi bazanye ne Kaboyo. Kaboyo yasusuleko na kyeyo Kaboyo bali musibi. One day will be arrested. Kakati nga bagamba nga Kaboyo akube esimu. Twagala miliyoni 3. Bakubira mu bwezi nkaga bagamba. Mukula onale tie. I don't deal with these people. I fear them. Naye nga amulimba. Kubanga mukamu kwezi yaliko senga w'omugole ku baana ba Museveni. Kakati ye mukwezi amuzannye. Mukwezi mbega mukezi nnyo. Jairi nteli. Mukajje no mukwezi. Yaliko senga w'omugole ku baana ba president. Yes, nga Kajubiri bawa amuganye okuva ye Germany. Era Museveni muganda wa president onabere Germany. Muganda kujja bakita Museveni nanyeega. Yekyogera ne mulumbi. Gati mukula nagejja ntamutuuka ye yadiringa n'omukazi. I'm the only person who can handle the facility. Kozi bamufateninga bamukube mukula bamukubira esimu bamukijikubidde ku machesaawe ezi tibagala miliyoni 3. Kati bamukubira esimu gondi bakubira mukula esimu olweggulo Kaboyo. Is it Honorable Muhwezi? Honorable Muhwezi's office? No. Mike Mukula. Yes, inform Honorable Muhwezi that there is a meeting in the State House at 4. Namuyita ne boogera. You people, when you call us, you keep us there. We do what? Mukula awuliza. Basivi mbwa jinywezi. Mukula alowooza. Kakati Muhwezi kyava mugamba. Jeno Muhwezi. If Mukula yamugamba, we have 300 eziriwan. Nga facility office yezaga. And you are going to State House. Genda nazo. Tezatuuka. Linda ko muze Jeno Muhwezi yagamba Captain Mukula. Mukula yagamba Jeno Muhwezi. Kumacha Mukula. Tibeera ka miliyoni 3. Aziteresa azijjeyo mu banka. Kaboyo akuba esimu endala. Akubira Mukula. Nga yefudde ntamanyi esimu ya Muhwezi. Muhwezi ajja. Bamuga nti eriyo meeting mu State House. Genda ne sente zo. Mugamba Mukula. Lwaki togenda nazo? Obusiru bwa Mukula teyasaba lisiiti. Yagenda bugenzi. Navuma Museveni. Nze natuula ne Mukula mu office ye ne lawyer we. Nasoma ne muga nti Mukula. What is important is not what you are telling me. What the other side has. Bali che bakuyina. Ate Mukula nagwa mu nsobi. Oyo ogola ngaba abasajja babalamuzi ensobi ze bagwamu. Ogola yayina secretary we nga muganda nga ino Luganda kwani kumukula. Nga bagala bagobewo Muhwezi yakitwali. Muhwezi mugezi nnyo. Okitegedde. Kyobola banti oyo ogola. Muhwezi bwagenda yo yamugamba. Look into the camera and apologize to Uganda. Hey! Mukula nufu. Muhwezi napayo. I'm not supposed to like you. When Uganda wanted the liberation, I participated. Where were you? Olikuwa wapi?
nzenga byonna mbimanyi. Olutalo lwa justice lw'omulamuzi ogola wali wono awiji agenda okudduka nga akatambi kafulumye awe lwali lwava. I want Northerners. I don't Baganda good at business. Westerners are fools and nezikiriza ne mukulu situkezikanyiza. Mzee ekyo tukireke. Akatambi kagenda kubwa. Ku lw'obulungi bw'eggwanga akatambi tukaleka. Kubanga nalabye abanoonya kisaake. Nalabye abanoonya kisaake. Naye ffe nga family ku lw'obulungi bwa Uganda akatambi twakalese tetugenda kakuba. Kati lwaki nziri kwansinge n'ewaka. Mzee ensonga ebyo byawedde tubireke tetubyogera nako. Omusango gwa haamu byawedde tubivuddeko nga family yeroya tubimukwasizza. Mzee ebyo tubireke tudde ku birala. Kati olwo Captain Mike Mukula nga bamukwata. Mike Mukula okumenya abasajja bano bagezi temubasobola. Andi muhwezi hadi wanuloyi. Lwaya wabwe yaliyo. Jeno muhwezi ne Captain. Kakati ye Mukula ng'agamba nti Museveni ampalana. Kubanga ngenda mwesimbako. Bakwangana mbifuba ne muhwezi. Yena asigalayo. Baba. Naye Museveni agala okuba Mukula ye yamuyamba. How did Museveni help Mukula? It was a review, not an appeal. When you appeal, the judges, the higher court, only reviews. The lower court, the land judge era. Museveni yakwata ampanga n'amuwa sente. When you get a review, you bring in more evidence. If it is not a review and an appeal, you depend on the earlier one. Review, you bring more evidence. Yes. An appeal, evidence yes. Nebagamba nti esente ya leta zali milioni 2 ngo bwe mitalo leta no bwe buji Museveni hele puti Mukula yali amuvumira mu komera. Kale situgenda kusukkawo wano otunyumiza ku lutalo lwa Captain Mukula ne Geno Mowe. Ngakubanza ate. Nate no mugenzi Mayombo yali mukwano gwo nnyo. Mayombo yampita wanudde nanga Mirundi ape problem. Nzamwe high intelligent man. Stuff. Mayombo nangamba nti obuzibu ennina obumanyi. Museveni angambye okubuuliza okutta kijja na ngoma. Naye the prime suspect is omuhiikirwa. Ate omugo yali muganda yali mwenyina wa Mayombo. Mayombo ne muganda Museveni bwati bwakola. Bring the facts. Steke ku meza. Era Mayombo yangamba nti omusajja eyatta kijja na ngoma ali holed up in Kigali hotel. Era yatta bano ba Mirindi. Ne wange yattayo Kalyango. Kuyo muhikirwa aturunze namuwona. Ne bagamba nti Brigadier Nobo Mayombo ne Genosa Jusant tebayina nkwatagana nno. Bonna batya Mayombo lwaki. Mayombo yasoka nga mugezi nyiba nganze. Mayombo yali mugezi nnyo. Mayombo nga bonna bamutya. Yawangule gundi prizes, Nobel prizes. Yes, New Vision ingeteka webira awards. Sibine biri fake. Mayombo president yamufula ADC alimo okunywa omwenge. Yali anywedde omwenge nga anywa ina sente nyingi nnyo mwana muto. Kakati Mayombo ekimuleetera obuzibu Museveni mufula permanent secretary wa defense. Obuzibu bwonna bwa. Bagamba nti ebitundu byebimu byasigala ku nsi report eriwa bya Mayombo. Nange bwendi ne report ya Mayombo these people tebagala ali brain nga tali mwanda wezawe. Kati si Museveni Mayombo identifies good people, highly intelligent people. We bamufuula permanent secretary wa defense. Wali wat atabagezi mu Uganda. Kali banona ba Genosa Jusa enkwatagana ya si yoyo. No. Mayombo bali balaba omutoola asobola okufuuka president. Omenya abatolo bakakiwajja omutoola yakiwonera awatono ennyo. Yali gundi Edward Lugumayi. Okujjako Lule Museveni yakimulemesa. Abatolo tebafuganga ku ggwanga. Mayombo yali omutoola asobola okubeera president wa Uganda. Kyobola bakakati ono gundi era naye bajja mukuba. Ani. Ono Geno gundi oyo. Yageze Somalia. Muhanga. Geno Muhambwe. Bagala mukuba Muhanga. Baba agala kuba Muhanga. Atenga cheche moko. Andi kubye mutolo.
era mwenda yagamba mwenda yali mu meeting emu n'abaganda tubwe mulaba abatolo mutuyita basiru musajja tayangwa ija tunojole nusu ebyo kabandole tibyabatolo kakati kankubulira ekisembayo ekisembayo tuwunzike abasajja bano buli bakola loss eba controlling amawulire. I think they suspect nti Mumbere gundi ya mujeyo Mumbere kabaka we she I've been saying and I can repeat it here. Mumbere sent emissaries to me. Mumbere yakusindikira abantu. Yes. Ngakyali mukomera. Kabaka we kasese. Ayagala nze ne Kardinali Wamala. I don't know how Kardinali Wamala came in. Era omuntu gwe yantumira nageze eggulo ne mugamba temumbere akyajjukira tunamwerekere kasese. I told my allies in the government temumbere wants peace. Agala mirembe. Agala kwogera. Nebaka is it true? Tie. Kasoke tumutesting. The person who went to meet Mumbere dressed like a medical doctor to beat the security. Huh? I'm telling you. Kabaka Mumbere yakutubira abantu. Gwe ne Kardinali Wamala. Ngagandi nze ne Kardinali Wamala. Gayagala kuteesa na government. Abikoye era bamutadde. Mumbere bamulaba mwekiri. Baraga ba win. 2. ICC investigated the incident in the Rubiri. There were armed people. Mwalimu abali armed. The UPDF was exonerated. But for me, I know. A setback is good. Okuvalibwa kola Buganda rayoti. Onazunga buzu. Yabadde takola J22. 32 billion. Namukubye ne mujjawo. Kale nolaba akakolwa. Okatakalira Misiri. Kaddu sene kaddu kake kukumye kadnaka bene kajjawo. Nakuba akajimbamu. Ninamboze ne bamujimbamu. Tozanyisanga state mwana wange. Government bajizanyisa. Museveni si state. Museveni is a kind man. Museveni is a reasonable man. Ne omulamuzi bwa ganti bakuhanging. Museveni yahanging Sebirumbi na hanging gundi. Abo kusoma mu chacha awanika kalaba. Bush baina ba champions. Era Bujingo agenda kubeera champion wa president wa Uganda. Pastor Bujingo. I can predict. Nani oyo yakonye ku Bujingo kuliko Nsimbyerala muwala wa Marije yagenda nga anadda omusajja yaddira muwala we omulungi ennyo ku kyalo gwe banoonya namuteeka mu Obujingo ly'ejjinja eggumu. Bujingo kitegeeza ejjinja eggumu. Oba mu Lunyarwanda Obujingo kitegeeza nga Katonda bwe yatonda omuntu n'amuassemble. So Pastor Bujingo agenda kubeera president wa Uganda. Sinyo nga yakubwa ttaka kandi yamukuba n'amugjawo. Babuloni nga kigudde. Babuloni nga kigudde. Mukidduke ekibuga wa Sinyo nga baddukayo. Kakati toilet za kakande ziwa mu mutwe gwa Senyonga. Allah abakubye. Pastor God. Tuli bamuleeta mu yagenda okansolinga abafumbo. Ayagala kwa corresponding ne mwara wa Museveni lwe yafumbira. Kuluna ati new vision yerese balala. Bride and groom. Kati balete pastor mulala. Pastor God ye yafa okwepankira ku Bujingo. So buli yepankira ku Pastor Bujingo akobeddwe. Nani yakonye ku Bujingo kuliko Nsimbyerala muwala wa Marije Muganda. Marije yagenda nga anadda aligenda okudda nga luwedde okwaba buli yayagalanga okubbayo omuwala ngeri ejjinja Bujingo limulemesa. Nani oyo yakonye ku Bujingo wamaanyi kuno amanyi okufuga batutuma emironde gye kuba bani kumalone bejogo ne nafuna emindi gye bayita kemisango kuli kusero veremis naye bana bakuba emyaka 10 abana bakuba emyaka 10 emindi bagiyita batya kemisango ya mutwe 10 baba bagifuuwa babeera ne bakuba ku nnyuma ne boogera erinnya buli wamu genda jibbirako abantu bagiyita kemisango buli kiseera obeera misango bagiteeka mu njaga nabbi nga bagifuuwa bali bwerere nga
kusamwendo ogwekiro nalyoka akuba ku nyuma nayogera erinnya lyo ye kemisango ova mu misango kati abasawo bagenda jibbirako abantu eryagirina babalimba tetugenda kuseka wano mweraba